kwebaza nti webale nnyo webalire ddala okubanga otimbirwa Salamu TV olwo tabuliro yonna gy'osinziira. Nkyagenda mu maaso ne chairperson Hajjat Sophia, omukyala omulonde era akiika mu Paalamenti y'Obusiraamu, ng'akiikirira abakyala abasiraamu eri waggulu ku kitebe ekikulu ekya Uganda Muslim Supreme Council. Hajjat Sophia gwe tukyali naye, tutunuulira obutabanguko bw'amaka. Twagala kugoba obutabanguko mu maka gaffe. Nti ffenna abakyala abasiraamu oba abakyala abala Uganda ffenna mu maka mubaamu ebisoomooza. Naye mumala okubaamu ebisoomooza, tuswala nnyo ng'ogenze wa muliraanwa akatabo kakuba ku sseeka. Ogusajja ogwo mugulaba biremba bwereere, jjubba bwereere, n'otyoboola omuntu omumanyi wa Qur'an. Bamuyita babatyoboola. Qur'an kitabo kya kitiibwa, Allah yabawa ekitiibwa kyabwe. Olina omuntu atalina kyali, oyogera ku musajja ow'ekitiibwa, omusajja mutya Mungu, amanyi Qur'an. Ng'oli mu kutyoboola, naye nga nawe toli mulema, olina emikono, olina engalo. Bagambye nti ejja nayo eri wansi wa bigere bya mwami wo. Omutyoboola, olowooza bw'otyo ejja nabwe ogenda okubanga ogifuna. Wasalawo mu bangi n'ofumbira oyo, oba mulema oba muki, ye mwami wo. Lwaki omugeyengula okutuuka awo nti biwasabu wasa bisajja ebyo? Hajjat Sophia, ye mbeera eri muki mu bakyala eyo wansi, yeewoomya n'ayambala bulungi, naye ng'ebigambo ebigenda bimufulumamu mu kamwa nokati kino ekyambala ataddeko obuteesi, naye ebigambo bibi. Twagala tutaase ebigambo ebyo, ogambye nti twagala tuve mu butabanguko bw'amaka. Tugenda kubulwana tutya? Kati ensonga enkulu oba ensonga endala esinze okuleeta obutabanguko mu maka bwavu. Obwavu mu maka buleese obutabanguko mu maka. Kati obwavu buva ku ki? Nti oluusi abakyala tebaagala kukola, oba oluusi abaami tebaagala bakyala bwabwe bakole. Kaakati ensonga eyo tulina okugikwata n'obwegendereza nti abaami balina okukkiriza abakyala bakole emirimu egiri halaali, ate n'abakyala baleme okuleera ngalo okulaba nti batudde awo nga tebalina kye beekolera. Kubanga guno omulembe gwa kukola. Gavumenti ya Uganda yatuteerawo omwagaanya mu bakyala netwempawalinga nti tulina okukola. Obusiraamu tebugaana mukyala kukola okuggyako ng'akola emirimu emibi oba akola emirimu egigenda okuleeta obutabanguko mu maka oba egitali halaali. Kati omukyala n'awaka w'obeera olina okula osobola okufuna ekintu ky'okola. Nze nyina live example nti waliwo omukyala yatandika essomero mu garaji mwennyini mwe yatandikira essomero, n'atandika okukola balina omuzigo n'ateekawo nasale ye n'etandika neyekola. Era kati alina essomero eddene mu Mbarara naye nga yatandikira mu garaji. Ekizimbe egeraji eyo gy'oleka awo obulesi ne mubanga temulya kintu. Mulimu ebintu by'osobola okukolera awaka ng'okupaakinga oba okusiika amandaazi n'ogapaakinga bulungi n'obeera muyonjo n'okubeera ne communication skills ennungi n'okonvinsinga bakasitoma bo n'otambulako n'essimu zino zajja tuzikozese tuleme kuva mu TikTok tuziteekako ebintu bye tukola. Juzi waliwo omukyala mbadde noonya obundaazi obubafumba, omukyala abusindika ku WhatsApp n'emukubira yavudde ekanyanya eyo n'abuleeta netubuwa abaana ne bagenda kusoma. Kati oyo teyakoze? Kati abakyala tuleme kwenyuma nti gwe oyagala ogende mu ofiisi, oyagala omwami asooka kuterewo botiki, asooka kuterewo bizinesi ey'amaanyi ku kyalo era akuwe capital. Era nawe capital bwongo obwo obulina. Obwongo capital bwongo obwo kyekisookera ddala nti n'omwami bw'alaba ogattako ayongerako. Ate n'ensaba ku baami baffe, tubasabe n'obw'obwembufu. Si kutandika kuvuma mwami nze olaba abakyala bano ku kyalo bonna bakola, sinza kagamba n'oleetawo violence, ebigambo ebikyayisa omwami okubanga akuwa capital. Ekyo nakyo abakyala tuyige ensaba, osabye otya n'obwoba ng'ogenda kukola mu mulimo gwa ofiisi ng'oli mukyala, yogera ne bbaawo mu ngeri ennungi, ngenda kukola. Nze kati nga buno obwa chairperson bw'abakyala nasooka ne njogera ne mwami wange nemukubira nemugamba tingenda kino era mpa support. Kati ekyo kintu kikulu nnyo nti abakyala tulina okwewa ebitiibwa, tulina okugondera babbaa baffe tuyingire ejjana kasita bibanga tebyawukana Katonda. Kati ebintu by'okuvuma abaami eyo topic nnene nnyo nti omwami bw'omuvuma
ajja kunyiga, ajja kumacha ino kuwa, ajja kubeera productivity oba obwongo obwo. Mbadde njogerako ebya violence. Oba omuhatinga emotional, bajja bayita emotional violence. Tomusajja yinza obutakikugamba, naye nga muli asirise. N'omukyala bw'omuvuma bw'okomawo omwami, n'omuvuma, n'omuvuma, n'oyogera ebigambo ebibi, bagiyita hate speech, naye ebeera emotional violence. Omukyala yinza okusirika, n'avaayo n'akukuba ekintu n'olowooza n'omukyala abadde ki, naye ng'abadde ateresa obusungu for a long time. Kati byonna biva mu mpisa, biva mu kutya Katonda, tutye Katonda, tutye Allah waffe, tukole ebintu by'ayagala, tuleme bikola ebintu by'atayagala. Tweddeko ng'abantu okulaba nti kino kye ŋŋenda okugamba munnange kye kisaaniddwa mugamba. Mwami mukyala, kino kye ŋŋamba bba wange buno bwe budde bwennyino kimugamba. Kati n'abaami batutreating ne kindness, batuwe babere n'ekiseeri abakyala baabwe, babere bakisanyo. Kubanga oluusi awasa number 2 kati number 1 n'abeera nga takyakulabawo. Awasa number 3 n'ajja n'akajanja n'akumalako emirembe. N'amutiitiibya n'amuteeka waggulu kati mwabalala n'abatakyabalabawo. Kati obwo bwe muva obusungu oluusi abakyala ne beekyawa. Naye era bw'obeera omukyala omugumiikiriza chair person Hajjati Sophie, okola lw'olulyo. Okola lw'olulyo mwami. Tewali kijja mu bulamu bwo nga Mungu teyakikuwandikako. Yes. Okola lw'olulyo era omwami ajja kulaba ng'okakkanye, n'akoma obulungi, n'akwetondera, n'akusuutasuuta kubanga tomulaze busungu. Hajjati Sophie, abakyala bayige kino nti nze nina ekintu nga nze Asia kye ntambulirako. Sifuula muntu sereebu ku kintu eky'obusiru, nina kye neegerera nkuwa levo. Buli omu muwa waakoma. Waliwo abantu nga baagala olutalo gy'oli naye nga toli menti kuyomba nabo. Wetunuulire gwani nawa w'oli mu mbeera yonna kuviira ddala wansi. Onazze kituufu anziguddeko olutalo naye wenna awaanyisiganya naye kijja kuba kirungi. Abakyala bagamba nti naddala abakyala abakulembeze n'abakyala abakola mufuuse bazibu nnyo. Naye sooka otunuulire, bwe naggulawo olutalo wakati wange n'omwami wange kinandeka ku kitiibwa kye ndiko. Era tekiba kyavunaanyizibwa. Kigenda kunzikakkanya oba kigenda kunzisa wansi? Era kikusa wansi. Kikusa wansi kubanga abakyala oyogedde ku ky'obukulembeze nti abakyala tulina okwewa ebitiibwa. Okuddaawo n'otandika okwogerera munno ng'ali mu bukulembeze tekiba kirungi. Nti omunno oyina omuwa ekitiibwa naye akuwa ekitiibwa. Manya abakyala Katonda yatutonda mu ngeri nga kugamba tutegerekeka. Tulina obuggya bungi. Obuggya bujja, omuntu olaba omukyala nga tutonda ku embeera. Natutendamu fitina, natutekamu obusungu, mujja bituteekamu byonna. Naye obitukozesezza otya era mu budde ki? Mu budde ki? Kati nze nga nkoowoola abakyala, tubeere bakakkamu, tutye Katonda, ate tukole ebintu bye tulaba nti bw'okikola mukyala munno ajja kusanyuka. Bw'omugattako oba n'omuwa amagezi oba n'omuwa kye bayita listening ear, oluusi oba oyinza okuba nga tolina busobozi bwamuwa ssente naye akutuukiridde, mu counseling, mukakkanye, muwa amagezi g'omanyi nti gasobola omuyambe mu butuufu. Mu butuufu omuwa amagezi g'olaba nga gagenda mumuyamba, sigamuwabya. Hajjati Sophie, waliwo abakyala baatuukirira munne n'amuwa amagezi nga genda mumuwabiza ddala. Kyekyo kye mbadde nzijjako. Bino bye tuliko abakyala, abaami abawasa si basiraamu bokka, n'abaami abalala abamadiini amalala bawasa. Naye singa asi yanfuna okusoomoozebwa ne mpulira nga nnyigirizibbwa, ne ngamba kangendeko Hajjati Sophie munnyonnyole. Agamba nti abakyala nno ebizibu by'abakyala, obufumbo bwa mukaleega. Bw'omubuuza nti obufumbo bwa mukaleega byeki, nga nti ndaba ono gwe tokimanyi. Obufumbo bwa mukaleega kitegeeza ki? Bawabizza nnyo bannaabwe abakyala abali ku TV mutulaba. Mulekeraawo, Allah yagaana abamugattako. Tuli mu butabanguko bw'amaka, gwe kennyini tereeza empisayo, omwami ajja kutereera. Naye muwabizza bakyala bannammwe ng'omugamba omusawo gundi ajja kuwa eddagala ly'obuganzi, seeka gundi ajja kukusomera, weetereeze. Tekimalawo butabanguko bw'amaka. Tula n'omwami omugambe. Sooka weekube mu kifuba munda muli, weebuuze ensonga eno eva ku ki? Eva ku nze,
eva ku society eva ku mwami nga tunagenda kusaba okunoonya obuwabuzi bwonna rajanira Katonda wa yakutonda ayakuwa omwami oyo yeka ye solution yokka kola ebintu byayagala eyo ensonga nkulu nnyo abakyala eri abatulaba twekube mu mitima gyaffe tulabe nti tugondera Katonda ensonga yonna Katonda gy'aba kutuusizzaako era abaya gikuwandiikako kati tufube nnyo okulaba nga tetunagenda kufuna advice endala ebweru eyo amagezi amakyamu tusooke twekube mu mitima gyaffe tulabe ensonga zino obuzibu buva kuffe oba buva butatya Katonda oba waliwo ensonga endala oba society oluusi abakyala balina groups ze bayingira nosanga omukyala agenze mu bakyala banne nga batandise omuwa amagezi agata woyo mwami bwajja mukole bwoti n'obwoti naye mu mwami gwe bakugamba mukole bwo mwami wo si mwami wawe tata baana bo si mwami wa bakyala abo mwami wo haja sofi nachenjagala okubuuza ko yogedde ku lunaku lw'obutabanguko bwa maka obugenda okubeera ongena kuzomeza abiri mu meka Inakuzo lutani kabini mutano lugwa kumi. Na ye abili mumukaga luna kulubatongoza. Lubatongoza. Olowooza abakyala bali lukoledde mu biki. Olunaku olwo. Okulaga. Abakyala balina okwejukanya. Era ffe nga ba Uganda Muslim Supreme Council structures. Era nga chia person w'abakyala. Ntegese emisomo. Era tujja kutambulako mu universities. Era olunaku olwo. Munaku nga tutambudde kwenaku nga kumi tujja kubeerawo ne conference press conference atende conference n'abakyala ne tubayita era muli invited era n'abakyala abali abatulaba tubayita era tubakunga mujje organization tuyina nyingi ze twaka registeringa ezijja kutambula naffe ku mulamu ogwo tulabe nti tujja lunaku kyololo ogenda okutegeka nti ogambe ziri nnaku kumi na Sani kabiri mutano zigweko nga kumi. Nga tuwakatambula kwenda kukumi. Nga tuwakatambula kwenda kukumi. Deti yeyo tujua kutegira. Deti yeyo tujua jitegira. Inshallah jakuda mcho endala. Mbategeze unakolo. Unakolo tulabe nga tututambuza. Abakyala bajje tutambule nabo mu ngeri okujjukizanya. N'ababa ababadde bali violated. Balabe nti balina comfort abantu gye babawa. Ate na amagezi ge baba wa ate bali namwe okay. Abakyala bali na uliddeka mabega kawo nti ino mukolo gwe wakoze ku kitebe kya Obusiraamu ndala Muslim Supreme Council gwabadde mukolo gwa kikaakyo ogwo omukolo gubadde gwaba youth National Youth Day era naffe tujja kubeera ne Women's Council Day omukolo gwaffe gw'okutongoza oba omukolo gwaffe inauguration y'okutongoza Women Council inshaallah mu February nga nnaku z'omwezi abiri mu nnya tulabe nti abakyala mwenna mujja Uganda yonna ekunganyire wano naffe tujaguze nga abakyala inshaallahkati omukolo gw'aba youth babadde nabo batongoza kanso yaabwe ngaba youth era n'abakwatiddeko n'abalala stakeholders Uganda Muslim Supreme Council yabakwatiddeko ofiisi ya chairman waffe yabakwatiddeko Dr. Habat Lubega Airtel yabakwatiddeko organization nyingi zabakwatiddeko naye nze nange ng'omukyala kuli mukazi mupambane n'abakwatiddeko nemba wente 10 era ze bali ndina mugagga bannange Mashallah. Si chafudde bwabo. Ate nemba wane health camp kuva ku dwaliro lyaffe erya Uganda erya Old Kampala Hospital. Obujjanjabi bwabaddawo mu tente nnene ng'abantu bajja ne bafuna obujjanjabi obw'obwereere. Nze director w'eddwaliro. Erya Old Kampala eddwaliro lyaffe ly'Obusiraamu era ndijjanjaba. Tulutumbudde ku mutindo kati li ku mutindo gwennyini ogw'amaanyi alhamdulillah mashallah. Ate mwebale Abasiraamu temukyafudde. Mwebale otukwatirako. Tuwabanga ali mu by'obulamu n'ebyobufumbo byonna tufunidde ddala kyeyampasoni atugendo tuwonye emitima ejyalwala okwagala ejyalwala endadde zino zonna nga tumujjako amagezi era nkubiriza abakyala mujje mwekebeze kansa wannabaana wa free bakeberera bwereere kansa yenna owamabeere wannabaana amaaso amannyo mukenenya byonna tubikeberera bwereere era olunaku olusooka mu December baluta AIDS Day tugenda kebera abantu bwereere n'eddagala tuliwa
nga lyabwerere gavumenti erituwa era tuluwa abantu n'eryomusujja naye tuluwe abantu kubanga nalyo tulifuna mu gavumenti kajja kyakadde kanatera okubanga katuvuga katutwalaganya inshallah taala kanatera okutuuba obutabanguko bw'amaka buno bubaka ki obw'omuggundo bw'oyinza okuwa abantu bano abafumbo kuba twogera ku butabanguko bw'amaka mulimu omwami mulimu omwana mulimu omukyala naye omwana tetumutunuulidde ye tetumukoonyeeko bubaka ki bw'oyinza okuwa omulungi akulaba ku lutimbo lwa Salamu TV okubanga yeekwata aleme kutuuka mu mbeera eno ey'okweswaza kubanga tubirabye tine waggulu waliwo omukyala yaliko MP mu Kampala wano aba yali Hajjati Nabiira mujjukira oyo twalaba etwaliko mu mawulire byatuswaza na nnyo etandika n'okulaba buno bupale bw'omunda nga babukasuka era n'abakyala babakwata bubi waliwo abakyala boolaba nga babakwata nga bazizza oba emisango ba tebagizizza nga bakwata babateeka ku mmotoka bwakabangali nga babajjamu empale abakyala nabo ne beekyawa ne babeyambuladdalabwebanyiiga bayitawo okutuswaza ennyo n'abakyala ne mbeeyambula waliwo omukyala kwegamba gwolaba nga bamusikambula egye bayita physical violence ekintu ekyo kijjamu omuntu okwegamba kimuswaza omuweebuula omuweebuula taddamu kubeera na kitiibwa oba ne confidence gy'abadde nayo kwegamba agwamu okwekkiririzaamu abafuuse munyoomoofu kati ate eno gender based violence evaamu n'okufa abantu babatta ne babakuba ne babafa era abakyala ekitundu ekinene bagiyita femicide nti abakyala bafa kubanga mukyala babadde bamukuba ate n'agwa wansi n'agwira ekintu n'afa era obutabanguko buno buleetera abantu okufa buleetera abantu okumenyeka buleetera abantu okubeera n'endwadde kubanga kati bw'olaba nga ez'omutima oba omuntu akukase nga sex abantu bavaamu n'obulwadde nga mukenenya obulwadde kati n'ekirala eriya gy'obadde otamanyi nti refugee camps entalo ezibeera entalo mu ntalo kati nga mu Uganda tulina 13 districts hosting aba refugees waliwo mukwano gwange akola yangamba ekintu kye basinze okusoomoozebwa ye gender domestic violence abawala abo baba n'ebennyini n'abennyini beberepinga kubanga bebeisamu mwaveewamu ate emitima gibabasenzezza ku bwabwobwe ate mulazima olesa empisa zammwe bubi mwetereze kubanga bafunamu okwekyawa wa meseji yesembayo hajatusibule meseji yange ya egenda eri abakyala nti zino ennaku eza November kuva nnaku 25 kugenda December za nnaku za gender domestic violence against women tuveeyo ng'abakyala olunaku luno tulutegeere abaana baffe baleme okubeera especially abawala n'abalenzi baleme okubeera violated tuba protecting tulabe nti tubateekako essira oba tubateekako amaanyi olukomera nga twesiga Allah subhanahu wataala ekirala nkubiriza abakyala nti zino ennaku tugenda kukoleramu activities nyingi era bwe mba nkutuukiridde mu ofiisi yo ng'omukyala nsaba ompe sapooti tulabe nti abakyala bano tuvaayo ne tubabuulira ate nga tuli ku mulamwa gwa busiraamu siibula mulungi akulaba nsiibula abannayuganda mwenna abakyala mwenna abannayuganda n'ensi yonna nsiibula nsanyukidde nnyo Salamu TV okumpa omwaganya guno okulaba nti nange mbeera ku mpewo za Salamu TV ate mpulirizibwa mu Salamu TV ne Hajjati Asiya webale ku hostinga webale kukkiriza njabo okay omulungi andaba yoyo Hajjati Sofia okuva ku kitebe ekyobusiraamu kya Uganda Muslim Supreme Council omukyala omulonde ng'akiika mu General Assembly ya Uganda constitution y'obusiraamu baagya amendingamu y'ensonga lwaki mulaba abakyala bano nga tubalina tubeebaza abakikola kula nti omukyala tuviira ddala wansi tutuukire tukiikirire paka waggulu mwebale nnyo kutulwanirira abo abakikola nkugamba nti tugendeze obutabanguko omukyala agondera omwami wo omwami ne waba ayina empisa embi kola rolo yo ng'omukyala
nga busaba Allah subhanahu wa ta'ala. Bono obera ne dini, Mungu ajamu ugula, ne wana abaze na agaisa gagavundu, Allah jagamu jamu, obulamu butambule, na ye engalo bunani cheya paso na abagambye muziveko. Tandika wakali mukonna, siba amazzi age kikumi kikumi. Sika sumbusa, sika amanda, zisala fene, oline miti mu nimiro. Sala fene otwale ku kkubo. Mulina olu ensuku, musimbe embidde, musogola amenvu, beera muyonjo kye yapasa ne kyatugambye, twala omubisi ogwo ku luguudo. Onabeera omuyonjo, ogutunda abantu bagugula bagumanyi. Juisi w'omubisi w'embidde. Abantu banaakola, kwe gatunoonye nti, omukyala obeerako n'akasente, pressure togiteeka nnyo ku mwami. Osobola okuyingiza akasente kwa mwami ne wagamba to ino gamba ai kale kasitani nawe zange n'ogula ijabu n'ogula emmere n'omwana kalamu osasuye omwana school fees n'omuwola mwami ate baida wabachala nabami haja tishoyogede okimanyi nti abachala tuli balonji nyo mukuwola abami muwole ko na yawu zikusiwa nno n'omuwola ko nze mugati haja nze ga sirina sente n'omuga Tolina norina. Norina. Ninoze ninayo ne ninawe neza notaniko kupala pala. Ninawo milioni 5. Haja yo wanji. Muwole ko bwa kugamba taina senta. Ta azikudize kubanga ziba senta. Neera bo mulaga nti olinawo oli muyiya. Aja kutandiko kuwa. Ate naye atandiko kongera ko. Okay, hatakumira mpera ku nkumire mbagala nnyo neva za producer wange mukuru. Chikaye ni nevaza ni mukuru Ibra ba Musa ba Ibra ababadde ku kamera okulaba abakyala abalungi abali beautiful masha Allah twebaza Allah sija gamati tuli babi Sophie masha Allah masha Allah mbere bulungi mweraba